gw'omusuubuzi ayagala okubutandika naye yasobolako ne bigaana nga byagaana lwakulemererwa kuleeta bintu byo kuno nkuzigirira kampani eya Kaasamitala Cargo and Logistics Company Limited nga kampani yo kesobola okuyambako mu ntambuza y'ebintu byo okuva mu ggwanga lya China ng'ebikuleetera kuno. Kaasamitala basangibwa Gwanzu mu district ye Bayuni China era nga bano bakutambuza ebibuga byonna ebikola ggwanga lya China. Oyagala genda Macau, Beijing, Chinkong, Shanghai, Tianjin, oba oyagala genda Gwanzu yennyini, Eifei, Hubei oba Wuhan. Bano bakutambuza ebibuga ebyo okuzuula wa osobola okujja ebintu byo. Oyina ebintu byewagula n'obirekeeyo, oyagala bikutikkira kubikuleetera kuno. Kaasamitala kage ebikukolerako. Bano bakuyambirako ddala mu kufunira ba clearing agent n'okuyambulako ku nsasula y'emisolo. Mu Uganda basangibwa ku Totala Business Center ku Nakivubo Road okulirana JESCO Beauty Center. Basangibwa ku room TBC 303 era nga basangibwa ku floor esooka. Kaasamitala Cargo and Logistics Company Limited bano bakukolera ku bintu byonna omuli okutikkira, okutikkulira, okutambuliza, ogasse n'okukolera ku misoso gyonna. Ebintu bino bituuka bulungi kuno. Teweevuma busuubuzi nga Kaasamitala weebali. Gwali e Uganda bakubire ku namba ze Uganda. Ate gwali e China osobola bakubira ku namba ye China ne mukwatagana. Oli mu China ng'olina byoyagala okutikka naye nga bikulemye, oba oli Uganda ng'oyagala kubitumya. Wekwate Kaasamitala Cargo and Logistics Company Limited bebo ka abasobola okuyambako mu busuubuzi bwo.